Emu ku bintu ebisinga okuyingiza ensimbi mu ggwanika ly'eggwanga era abalambuzi bava ebule n'ebweya okujja okulaba ku by'omuwendo katonda by'owa Uganda nga muno mulimu ebisolo ebinyonyi wamu n'ebintu ebirala wabula okuva omuggalo gwagwawo olw'ekirwadde kya ssennyiga omukambwe abalambuzi balekerawo okujja mu Uganda olw'ebisawo okuggalawo kino nga kyataataganya ennyingiza y'ekitongole kino. Ssenkulu w'ekitongole kino Sam Mwanda agamba nti omwaka guno bakola eddala ensimbi ntono bwogeraganya nga buguzze guba. Sente ze tufuna mu balambuzi zo zikendedde ddala okuva mu biliyoni 37 mu myezi esatu egya July okutuuka ku September omwaka oguwedde gw'2019. Emirimu gisannyalidde ddala mu kitongole kino ng'era Mwanda agamba nti enteekateeka ze balina omuli okuddaabiriza amakuumiro g'ebisolo, okugula ebidduka ebitambuza abalambuzi, byonna byayimirizibwa. Ng'omu kaweefube w'okutumbula ebyobulambuzi ssaako okwongera ku nnyingiza y'ekitongole kino, bano basazeewo okukendeeza ku miwendo gy'ensimbi abalambuzi ze balina okusasula nga bayingira mu makuumiro g'ebisolo bino. Okuyingira paaka tusazeeko kimu kya kubiri ku ssente ezeetaagibwa. W'obadde osasula emitwalo ebiri okuyingira, kati weetaaga omutwalo gumu. Enteekateeka eno yatandise olunaku lw'eggulo yakomekerezebwa nga 31 March omwaka ogujja ng'abalambuzi bakubiriziddwa okugoberera amateeka ga minisitule y'ebyobulamu omuli okwambala masiki, okunaaba mu ngalo ng'omukka weefube okutangira okusaasaana kw'ekirwadde kya COVID-19. Okusinza ku ssenkulu w'ekitongole kino okuva lwe baddamu okuggulawo kali giweza emyezi esatu era nga baddewo okukendeera kw'abantu abayigga ebisolo by'omu nsiko oluvannyuma lw'okukwata wamu ne babasiba. Joseph Muyingo, Delta TV.